Abalungi nsanyusa okubalaba. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Katonda omulungi yeebazibwe nnyo. Nsanyusa okubalaba mu kifo kino nga bulijjo essaawa yaffe ey'omwenda endagaano eyo. Neebaza Katonda nguliddeyo akadde kano ate okusobola okuba nga nzija wano mu maaso gammwe, era njagala kwebaza Katonda abakuumye nga we muli balamu. Ekyo siyinza kulema kukimwebaliza. Abayina ebirungi byemutuuseeko tubasanyukirako, Mukama yeebale. Ate abayina ebiremyeremyemuko tubasabira Mukama ababeererewo omulundi omulala, nammwe awo muyitewo. Gyo Bayibuli yagambye ali obubisaba ate gwe akivuddemu yimba oluyimba olw'okutendereza. So bw'oba nga ggwe olwaleero kivuddemu nga Mukama alina kyakkoledde, mutendereze, musinze era omugulumize. Bw'olaba nga waliwo ekiganyo ng'olina obulumi Bayibuli bw'wabaawo alumwa saba. Ali obubi tugambe tukusabire, gamba ku munno ali awo akusabire. Yes. So naye nga tulina okumalako. Ngenda kudduka sipiidi za kizungirizo olw'ebintu ebiriwo, Bible and politics, ebintu ebiri mu ggwanga. Ngenda bigatta mu bintu bbanga lya ssaawa emu yokka tuve mu kifo kino. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 22 omwezi ogw'omwenda omwaka ogwa 2021. Wandika ekitabo kya Hebrews chapter 10 verse 26 and 27, Abebbulaniya 10:26 na 27. Owandike Matthew chapter 16 verse 13 to 19. Omutwe tugutuumye leero, tutuumye omutwe nti ate era nikyo kyawandiikibwa, katono katono eggwanga tulitwala. Ogwo gwe mutwe, katono katono eggwanga tulitwala. Then owandike Hebrews chapter 10 verse 26 and 27. Owandike ne Matthew chapter 16 from verse 13 to verse 19. Mukama abawe omukisa n'ebigambo ebyo. Maureen Skin Care nga bulijjo temumwerabira bw'oba olina ekizibu ky'olususu. Maureen Skin Care kyekyokuddamu atubeereddewo, peegi yaffe okugibositinga okweyongerayo ebbanga lino lyonna. Buli wiiki agenda kuba agibositinga. Nzikiriza nti ejja kweyongera okusinga bw'ebadde. Omanyi musobola okubeera mu kyaki nga wano bwe tuli mu kyaki, ng'obutebe buliwo butono nga n'ekizimbe kitono. Kati era abantu abajjamu be batula, buli alingirizayo ati n'alaba nga mujjudde, nga talina waatuula ng'oyo agenda. Kati kyekino ekiri wano, peegi ebadde erina obutebe obwo obutono, naye ng'ekizibu si be bantu abayingira mu kyaki, ng'obutebe bwe buweddewo. Kakati Maureen Skin Care yalinga atuguliddeyo obutebe n'agaziya n'ekizimbe, abantu basobole okujja nga bangi batuule mu kyaki bawulire ekigambo. Share the video bw'obeerayo, obutebe obusigaddewo basobole obutwala buggwewo, ate abantu basobole owulira ekigambo mu linnya lya Yesu. Bw'ova ku Maureen Skin Care, ngenze ku mwana gwe nabagambye okubaleetera report. Dokita yabinnyonnyodde byonna, kangezeeko bikutulakutula kubanga birimu olusawo lungi. Now, dokita waffe owa wano yasobodde okwogera ne dokita ku ground, ne boogerezeganya eby'abadokita ku badokita. Okusooka byonna mwebale nnyo, mwebalire ddala okujjanjaba Jose. Ku ripooti dokita gy'ayina eri bweti, baddokita beebaza mmwe abakwatiddeko kubanga baatya embeera ng'omwana ali bubi nnyo, bamulaba teyeesobola okusinziira ku biiru bweri
n'obulwadde obumuluma tafaanana kugisasula, ne basalawo batuule balabe oba basobola okuyamba omwana naye ngaebintu ebimujjanja nga biri expensive nnyo. N'abakakasa n'abagamba nja kusasula, ne bamubuuza ogenda kusasula ogenda zijja wanti waliwo abanyamba, ne balabira ddala nga tewali omuntu ayinza kuyamba muntu mu kizibu bwe kityo. Balabirawo ng'omwana asasudde, ng'omwana ali active, ng'akoperatinga bulungi kubanga abadde ye ekizibu kye kyalina ayagala kuwona. Buli kye bamugamba kyakola n'asasula mu budde, nabo ne beewuunya. So option eri gye babadde balowooza ey'okumusalayo ekyenda bakijjanjabire ebweru, eyo dokita yakakasizza dokita munne nti eyo tegenda kubeerawo. Yali option ya nga in case omwana bwe kiba kiganye naye omwana amize bulungi eddagala wankubadde libadde ly'amaanyi nnyo ate nga liri expensive, naye likoze bulungi n'omwana n'aligoberera, omwana eky'okumugjayo ekyendo kijjanjabira ebweru kiri out, tekigenda kubeerawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Then n'ebirala byonna ayimprovinga okusinziira ku bwe bamulaba. Eyali akozesa pampa 5 3 mmeka kati akozesa emu, so ajja kuba bulungi. Naye process endala eriyo, bagenda kuddamu baddemu bamukole scan eri gye baakola eringiza munda neraba buli kantu, ne bwe luba luviiri nga lwe lwayingira ne lubaako we lukwata, nti eri scan esobola oddulaba gye bayita MRI scan. Bagenda kubanga luli ye yabalaga engeri omwana gye baamutaagula munda, gye baamukosa, gye baakola biki. So kati oluvannyuma lwa medication nga yonna agimumaze, bagenda muzzaayo mu MRI scan yeeyo. Ati munnaaye, nze nasoma CRE, bwe mba nfumise embogo temuseka. Kakati omwana bw'atyo bw'ali. STDs ziraga wano nti alabika nga nazo ayimprovinze, naye bajja kuddamu bamukoleyo test endala, yo bagenda kuzijja mu simu. Waliwo essimu ziri ez'edda mwe temwazirabako, waliwo ali Kateero, waliwo Siemens. Kati bagenda kukwata bagenda kumukebera mu samples zigenda kubeera za simu eyo eya Siemens, if you know. Kati nazo bagenda zikolamu test ne DNA okusobola okulaba oba omwana ali totally STDs free. Naye nga zino gonorrhea ono yabadde ku ngulungulu awo, gundi syphilis, ebyo byawe birabika nga ali free now. Kiki ekirala kikwatagana ku mwana? Si byebyo ndowooza, kuba nze oluzungu lw'abadokita lutonotono. Ebimu ku byo byebyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bagenda kuddamu okumukola sikaani ey'omunda, okuddamu okwetegereza ensigo, pancreas, biki luli bye baali balaba nti biri damaged, nti abadde ku antibiotics z'amaanyi nnyo. Bagenda kuddamu balabe oba nga biteredde, naye bakisobola okuba nti waliwo improvement kubanga abadde akozesa pampa 3 5 4 kati akozesa emu, which means waliwo improvement mu ndamu ye. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abawe omukisa, ebisigadde tujja kubibategeeza. Naye dokita yabeebazizza nnyo kubanga baamunnyonnyodde ensonga zonna nga bwe ziri, naye ali eyo yeewuunya Uganda, yeewuunya Museveni, yeewuunya abakuumaddembe, naye tebinnaggwa. Ab'e South Africa waliwo okwekalakaasa mu nsi yonna okw'Abannayuganda kubadde kulina kubeerawo nga 24 Boston, UK, everywhere ne South Africa. Naye ab'e South Africa nga 24 ejja kuba public holiday. Ab'e South Africa baabamyolo olunaku olwa 24 baabawadde 27. So ngenda kubongera more details about it, mbaleetere ennamba z'abakuba mbadde nnina obulango bungi n'ebyokwogera nga bingi. Kino ekirango n'ekitemako, nja kukikomyawo
mu nnaku eziddako ab'e South Africa mujja beerayo nga 27 nga 24 tebakkiriza, poliisi tekkiriza ne gavumenti kubanga lunaku lukulu lwa public holiday mu South Africa yonna. Kati mubeere ready, mwetegekera olwabiri mu 7. Then mwabe Boston US mwenna mwabeeyo eyo mwe His Excellency ajja beera nammwe nga 24 mujja kubeera naye ku UN embassy, so oba ku kitebe headquarters za UN. So mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwetegeke tukole kye tusobola okukola naffe aba diaspora. By the way, diaspora mwebale nnyo, mwebalire ddala, mukoze omulimu mulungi, Mukama abongere omukisa. Now tugenze mu programu y'olwaliro, bingi nnyo ebiri ewaka, simanyi bwe naabimalawo. Tubadde tukyali awo tulaba Facebook messages za WhatsApp ku Facebook, simanyi mbuno ziri in between Ssenyonyi Rubongoya ne His Excellency Kyagulanyi bateesa ku musimbi omuyitirivu gwe babawadde Museveni ne Sali Musale, engeri gye bazigabana gye bagenda, simanyi okukola biki, simanyi bakukuta n'ebintu, revolution bagitunda. Mmwe bannayika mbabuulire, mmwe waliwo ebintu ebimu nga tebisana n'okuba simu kubuuza, kuba okuva lwe mwagirabye essimu yange siina kye nkoze, siina kye nneekoledde leero. Pasita bano abantu balaba, naye mmuleka mbabuulire, olaba n'ebiku, enkukunyi, ensowera, enjuki, ebiyenje, nabyo byakyusa version. Eddagala eryabittanga mu kinaana, ebiyenje by'omu kinaana, eddagala bye battisanga ebiyenje by'omu kinaana terisobola kutta biyenje bya 221. Eddagala lyakyusa version kubanga n'ebiyenje emitima gyakaluba. Wabula ye Museveni agaanye okukyusa version y'ebyobufuzi. Ebyo bye yakolanga mu kinaana byakola 221. Mbunanga nkwase nedda nze siriimu, nze nyine ennamba ya Ssenyonyi. Eyo profile picture si ye ya Ssenyonyi, okitegedde. Ekirala kwegamba waliwo ebintu ebimu nga tebisana nakudiscussingako nga tusana tubireke tubyesonyiwe. Gwogamba oti olaba ebiyenje byakyusa version naye Museveni alemedde mu analog. Kati Museveni kyakuleta mu generation etali yiyo, toyina na bwongo busobola kukyusa politics. Ate wandibadde na mulungi nnyo senga obadde wakyusa politics naawe ne weeyubulanga n'embeera mu generation, naye gw'okyali mu kinaana, obwongo n'entegeerayo bikyali mu kinaana, wabula omubiri guli mu 221, wabula ofoosinga kinaana omuyingize mu 221. Jjo nakugambye enduulu z'owulira tebakubira mbuzi gy'owanise waggulu. Sooka weetegereze, teeka wansi embuzi weetegereze, waliwo ekintu ekirala. Nkugambye edda abantu batyanga Dyson, kati omwana anywa Dyson n'atambula n'agenda. Hedda nga wakabbu wabeerawo Dyson muganda wange, nga bwe baba nga bafuuyidde eddagala ly'omudde eryo simanyi biki, Firadani. Olwaleero Firadani omuntu osobola n'omunywa n'otambula n'ogenda, luli nga Firadani okumugirako bw'oti ofiirawo. N'obutwa bukyusa version. Museveni alemedde mu kinaana. Mu kinaana yatemanga bijambiya, yakubanga nkumbi, yawayirizanga banne, ne mu 221 byakola. Kati ebyo mbasagala bidiscussingako. By the way, His Excellency yatuganye okudiscussinga ebintu by'abatamiivu. Oyo omutamiivu yabikola. Ezo ensonga muzirekere kiweewa, kubanga naffe ene waffe tulina y'abatamiivu, ate ffe tulina pulezidenti w'abatamiivu. Kiweewa simuyisiza mu maaso, akyogera openire. Ye pulezidenti w'abatamiivu akyogera openire. Ensonga z'oyo omwana muzirekere kiweewa, temuzimpa. Mbegayidde nze naswala dda, kuba na discussinga dde ensonga z'oyo omwana nga simanyi mbunswala, era simanyi na bwe natutte balando bagimpadde nti nze oba bampadde yakudiscussinga nsonga za mutamiivu. Simpa alina okudda mbuulire balando gye yampadde yakudiscussinga bya nsonga oba lwakuba ndiscussinze nnyo eby'omutamiivu nga ndi eno nswala.
nakubidde mamebeni ne mugamba over wali ombuusabuusa ompisayisaamu amaaso nze nalidde ebbalando kakati ndi mukubuuza eyo ey'okudiscussing ensonga z'omutamiivu oba ez'ensonga z'ensonga nange kati simanyi ate kakati natiddemu ensonga zo y'omwana nze zimpiseeko bwabaawo ensonga emukwatako mugitwalire kiweewa nze nkoyo okuswala kyenswadde kimala ezo ensonga sigenda ziddamu ebyokuŋŋamba mbu IGP wa Museveni afudde oba afaafe naffe gundi owaffe yakamala ogw'eddalu tumunoonya tetumulaba IGP wa NUP yakamala ogw'eddalu kati wa Museveni oba afa naye afe ffe tebitukwatako ate olaba empologoma y'omogadishu efa mogadishu nesigala ng'etambula ne Kampala n'asigala nga natambula ate olwo Lokeki bonna beebo yira Lokeki y'okyola bonna beebamu ffe tebitukwatako tulina ensonga ez'eggwanga zetutwala mu maaso ekyo nakyo sikimaze ebyo sibiddamu temumbuuza Lokeki naw waliwo ebintu bingi ebiri ewaka kambabuulire Katonda bw'ayogera ekintu akituukiriza Bayibuli egamba bweti tewaliyo ate ekyo kyawandiikibwa kintomeredde wano sakitegese tewaliyo ekyakolebwa mu nzikiza ekitaligenda kubikkulwa kijja kujja mu musana olwaleero ensi yonna lwetegedde nti nze enkuba kyeyo ndi mugagga nnyo okusinga BMK mbadde nkusinga obugagga BMK musinga obugagga bulijjo tubagamba abo abantu essente si zaabwenga mugamba wabula bannange obwavu buluma Basekadaama naye buluma mutabani wa Katongole agamba atya nti hamu essente sizize bye bakola mu nzikiza ne bwofa omulambo gujja kuswala omulambo gujja kuswala BMK naye babadde bategekanga gundi simanyi yiya sente how to make money Kabushenga nalyoka aleeta entumba ye omanyi oyo mukama wange Kabushenga mumanyi bulungi ategese wa Namboole bonna bagaggawale mujje muyige bwe basevinga sente oyo musajja bulayimu kibirige najja nagamba bw'oba oyagala okusevinga sente gwe kasita ofuna akasanvu dyako kenda ebyo byennyini ye yabigamba Kenzo dyako kenda oterekeko gumu kitundu oyinvestingeko ebiri byonna bye basomesa tebikwatagana tebiina makulu byonna tebiina makulu nga sente za Chogamu sente za Global Fund sente za Gavi ze batusomesezaako okuyiiya sente Bulayimu abadde mwavu mponga byoya mbwe ebyobugagga bye eddaame ligamba abirekedde mu kajimu muhwezi basajja mmwe tewali kye mwakola mu nzikiza ekitagenda kuvaayo kati ebyo ebintu bigenze ku lisiti y'ebintu ebyokutunda tusasule ebbanja lya Uganda Kasejja yatugamba bw'ati newunya abantu abagamba mbuno ekonomi egenda gwa we have the most growing stable and fantastic gorgeous exquisite economy and the economy is at kati yomu yagamba mbu ASP give me a quart of your money come for it Kasejja come for it come for that quart of my money come on jango zinone yatugamba recently the economy is at now yomu yalajana mutuyambe banja tuli bubi mutunde ebintu bya jimuwezi mutunde ebintu bya jimuwezi musasule banja lya government temujja kutumanyira Katonda jabbaswaza n'emirambo gya mwagiswaze omulambo gw'omugagga Katongole gwalemera mu gundi gwalemera mu ddwaliro omugagga Katongole kaka investment buli woyita kaka investment aba basajja si bagagga ye ebintu bya zijja kuvaayo sente zaffe zijja kuvaayo tubategedde
bulijjo tubyogeranga bagamba mbuno obwavu bwe butubonyabonya anti oyo omwana bodaboda yamwonoona empewo yamufuuwa mu bwongo kale oyo omwana obwavu bumubonyabonya omanye obwavu bumuluma oyo like za father like za son nedda sebo not like za father like za son mujjukira kye kyawandiikibwa jjo bwe twakisomye like father like son like mother like daughter mukama yeebazibwe nafunye omuntu ansomera amawulire omusajja mayanja ali mu kubba ettaka lya Buganda kitaawe yabba ettaka emubende ng'era akola mu gavumenti ya Mmengo like za father like za son bayibuli mukama weebale ku lwa bayibuli ab'emitiyana taata w'oyo omwana bamukuulamu empale ne bamugoba okuva emitiyana ne bamuyingiza Kampala ng'ali mwanda weya uyu musajja mayanja mumugoba emisinde ate temumukiriza agenda nampale kuba afune ku byokkola abeereko wa protectinga omuntu bw'omwambulamu empale nze bino mbirabira abakyala nga balwana omukyala omunafu abataze kulwana ayambula w'amaanyi kati w'amaanyi bwe bamwambula alwana kwambala kati omunafu n'akuba mukanyagamba oyo omukazi waawo buli mukazi gwakwata kamukuba oyo omukazi waawo alina amaanyi talina maanyi alina kakodyo kasita ono akwambula kati gw'olwana kwambala kati buli lw'olwana okwambala nga bakuba ogenda otonya akanzaali akajjingo ogenda otonya akanzaali omukazi ne bamutya ku kyalombo oyo akuba buli gwakwata kamukuba nedda akubisa bukodyo mayanja mumwambulemu empale asobole okufuna ebyokkola aprotectinga empale awe ettaka lijja kuwona omusajja mayanja mumukwate temumutwala ku poliisi mumwekolereko ndabye n'ekya Bank of Uganda mbwa ezo sente zirudde mu banka tuzikwata kubayambako zireme okubbibwa ng'ani azibba era mumuzibba naye mukama yeebazibwe ku lwa generation eno mwekamba buli mukama yeebazibwe ku lwa generation eno ffe tetuli generation eri ziri ezabwenkadde waliwo omuntu enyambuziza bw'ogamba generation kitegeeza kikati nze ngwawa gwe wenna ali mu generation ya Museveni ng'oli ku lwaffe oli mu generation eno ekyo tetukirwako tugamba myaka generation bwe kasitoba ng'oli eri naye ng'oli ku lwaffe ng'omugenzi jjajja Nakato yabuuza gwe toyagala change gwanumya omutwe toyagala change agamba gwakoowa kati kyogamba gwe toyagala kukyusaamu yagamba katolubwama yagenda okumukyalirako ku kitanda namugamba neyanzizo ze nondaba era ne sente ozimpadde naye abantu bagamba togenda kuddayo tewagenda kuddamu kuwa kalulu katolubwama n'ayomba yagenda ayomba avuma buli kimu omukazi yamulagula n'afa obunnabbi ne bukwatayo yamugamba togenda kudda mu palamenti nze mpita mu bantu erubaga jjajja Nakato naye njagala tugende mu byawandiikibwa bino nsooke mbijjewo njagala kubuulira mmwe nti katono eggwanga tulitwala mbuulire ne bali be tujjako eggwanga kubanga bino bwe tuba tulitwala kitegeeza waliwo gwe tulijjako okuva lwe yaliremera okulituwa mu mirembe tulitwala lwampaka kyova olaba muleetedde kyawandiikibwa kye obudde bugenda kuba kati vidiyo ngituuse wakati bayibuli egamba bweti Bebulaniya 10:26 n'27 bwe mugenderera okwonona nga mumaze okuweebwa okutegeera amazima tekyali saddaaka nate okuggyako okulindirira omusango omuliro kati kansooke mu bayibuli gwe bw'oba oli wano ng'omanye ekibi n'osigala ng'okyakikola ng'okigenderedde nti no kibi oli mu bwenzi nga kibi ng'okimanyi setaani takukemye bukemi nti waliwo awakusinza amaanyi okukemebwa kirala n'obujeemu kirala waliwo omuntu akola ekibi nga bujeemu waliwo omuntu akola ekibi nga kikemu byanjawulo bayibuli egamba bwati bwe mugenderera okwonoona nga mumaze okutegeera amazima tekyali saddaaka n'akatono mbagamba mwenna mukole obutukuvu n'obutuukirivu tutambulye mu butukuvu n'obutuukirivu kuba tekyali saddaaka senga obeera okoze ekibi ekyobujeemu okitegedde Bible and politics ndabyeko wano nga bagamba bwe bati gavumenti ewooninze okuddamu okukwata makanika yenna ewa Kisekka ng'akanikira ku kkubo bagenda kumukwata
naawe alese emmotoka bakwate n'emmotoka bagikwate. Waayi? Kubanga okukanikira ku kkubo kuleese okukanikira ku kkubo ewa Kisekka kuleese accident mu ggwanga. Abantu ne bafa bangi mu accident. Bwe mugenderera okwonoona nga mumaze okuwebwa, omuntu agenderera okwonoona aba kitegedde kyakola abeera akimanyi. Bulijjo nze ŋŋamba ekintu bwe kiti nga nsaba Sarah ne ŋŋamba Museveni alabika tamanyi nti tufa accident. Katonda atuyambe Museveni akitegeere nti Uganda abantu bafa accident. Asobole okusala amagezi ga accident. Kitegeeza Museveni akimanyi nti abantu bafa accident. Naye akigenderera abantu bafe accident. Abantu abafa ku Masaka Road bafa lwakuba bakanikira ku kkubo ewa Kisekka. Abantu abafa ku Jinja Road bafa lwakuba ewa Kisekka bakanikira ku kkubo. Bwe mugenderera okwonoona ngenda kituuzamu mujja kiraba temunaba kitegeera. Ebintu bingi babikola nga babigenderedde ng'ekyokukola bakimanyi naye nga tebakikola bagenderera tufe. Gwe mbuulira okukanikira ku kkubo ewa Kisekka mpaayo emirambo 6 egyakagwa ewa Kisekka, mpaayo 3 ewa Kisekka nga wakola accident ne bafa olw'okuba bakanikira ku kkubo. Ekitegeeza Museveni akimanyi nti Uganda abantu bafa accident. Mu kifo ekyokukwata n'asaasira eyalya ssente z'enguudo ali ku bintu ebitalina makulu. Ali ku bintu ebitalina makulu. Mbukati ekisibye Uganda okutambula, ekisibye economy, ekireese Uganda okubanga temuvinga bamakanika bewa Kisekka kukanikira ku kkubo. Basajja mmwe muyina emitwe naye bwe mugenderera okwonoona nga mumaze okuweebwa amazima tekyali saddaaka okuggyako omuliro. Kitegeeza kubonereza. Nze bwe mbagamba nti Mukama alina okubonereza Museveni nkimanyi era nkikakasa ajja mubonereza. Tasobola kgenda nakyo kyonna bw'atyo. Never. Ne bakola amakubo nga gaseerera. Tekuliiko ekkubo eryali erya litwale ne lino lizze mmotoka waakiri kale 3 kale 2 mmotoka 4. Tulina ekkubo limu lye litwala lyeriza. Accident mpitirivu ku Masaka Road atuwadde ensonga. Accident ezigwa e Uganda wabula gwansomera amawulire Mukama akuwa omukisa. Mukama akuwa omukisa. Ekituufu bakimanyi nti Kajina akola enguudo enfunda abbye ssente yajja mu palamenti n'agamba ssente zambulako naye mu nsonyiwe ne bamwongera contract abewa Kisekka babagobyeko mbuno bakanikira ku kkubo. Okitegedde? Naye ebyomanyi lwaki biri bwe bityo bajja ne beekakaatika awantu. Twagenda okukula waliwo abantu abaali aboogezi balusiriiza ntamu. Ekyo kisoko bw'obira nga bagamba omwogezi lusiriiza ntamu bw'atandika okwogera vaawo towulira byayogera oba beerawo emmere esiriire. Kuba ojjina kuba tosobola kuvaawo kwongera mazzi mu mmere. Yali bamwine ng'asunsula ensonga ku radio ku TV everywhere era ng'olumaliriza bwe bati ne bagamba bwe bati tuta amasimu. Olwo naali naani ali ne Babbeeka Byayi oyo omugenzi oyo gwe bateekamu emiguwa oyo Serubogo Fefeka Serubogo ali ne Semakula Lutamaguzi bamaze okudiscussinga ensonga abo be opposition banamboze. Abawuliriza wama mukube mu studio tuwulire. Hello yes bannange wama gye baleko bamwine webale kusunsula nsonga aba opposition baagala kutabangula ggwanga. Bamwine webale kusomesa ggwanga nze wooyogerera sivaawo wamma bamwine webale tugenza otuuka 2021 bamwine mutemi wa bijambiya bamwine buli we bamulabako kudduka bamwine wuuyo kati malayika wakufa eyasunsulanga ensonga wayi bayingidde mu generation etali yaabwe katono eggwanga tugenda dditwala. Be balinga banyooma kati beeboogezi nze nina Balando oba nayogedde bya mutamiivu kale Balando nagitutte. Balando ebeera bweti abazannyi be balonda ani abasinze okuzannya ne bamuwa Balando mu basambi b'omupiira. Barifu si be balonda, Fufa si yeronda, UEFA si yeronda. Abazannyi be batuula ne bagamba naye nedda Messi ku luno asinze Cristiano. Kuno Cristiano yasinze. Waliwo lwe batula ne bagamba Cannavaro yatusinze best defender n'atwala engatte ye ya Balando. Okitegedde?
kati tugenzo tuuka kati guno omulembe guno nga bamwina atema bijambiya Ssekabanja takyawulikika teyafa waali katenda luutu byabalalukako byabasobera omulimbi gwakyuka. Do you know why? Yesu yajja nga azza okwongera Yesu okujja eddiini zaaliwo ekyo njagala mu kikwate olwo ndi mu Bible and politics. Yesu yagenda okujja eddiini zaaliwo Bayibuli egamba bakabona baaliwo naye ng'ekintu kikutte gundi ndala kikutte kubo ddala. Katonda n'agamba ekintu kino ekyenzikiriza kikyuse abantu babyonoonye kino si kye nabagamba n'asindika omwana we n'ajja n'atereeza ebintu n'agamba bakabona ekintu kino mwakivaako kyalina kukwata bwe wati tukwate wano baggulawo olutalo bagamba baweereza Katonda bakabona babagambye Katonda n'abasindikidde omwana mukoperatinge n'ono omwana mugire ekintu kino mukirongoose mukize bumuti bakiralambaza bakize eno ng'ate yakitwala mu kkuba ettuufu kakati awo ne zidde okunywa bakabona ne bagaana n'omwana n'agaana. Omwana bwe yalaba nga talina waabatandikira bano bakiragi bano abo bannasoma n'akola bw'ati n'agenda ku nnyanja n'agenda ajjayo abavubi voli mu kyekyo eno tebakyaddamu gikubako. Era njagala kwebaza Katonda mummwe wano waliwo omuntu jjo yankubira essimu n'aŋŋamba oluddeyo okukola ku nsonga eno oba otandika okugira ate ne bakuba essimu sente zizo genda ogula essimu era nengenda nengula essimu kati naba byawudde eno ya mulimu gwammwe gwokka kuweereza Katonda kakati ey'ebirala era bw'oba oyina nga sikuzeemu message nnyingi zigenze kuba mbadde mbikyusa nnyingi ojja kuddamu mpeereza message endala amannya gasigadde neeri tegagenze kati ngenda era bw'owulira nkubuuza nti gwani togamba mbu ate bannayika n'akasajja keewulira nze abadde ayogera nako ate kakati kambuuza nzaani byonna nzizeeyo buto. Omuntu yayimiridde Canada n'aŋŋamba gula essimu enkya saagala kuwulira nga bakkubira ku eno ate gy'oyogererako ekyo kyawedde. Mukama abawa omukisa bannange munkoze ebintu waliwo omuntu omu yaŋŋambye pasita bulijjo gw'oyogera Katonda ayina effujjo konze kiki Katonda yankozeeyo ekintu kimu naye Katonda ayina effujjo kuba ndi wano nseka nzekka ne ŋŋamba kale nange bwentyo bwendi Mukama abibakolere wamma gwe owulira ki kye mbadde gamba. Yesu n'akkirira ku nnyanja n'agenda alonda abavubi be n'abagamba wamma jangu tutereeze ekkubo lya Mukama tutereeze ekintu kino tukikole nga bwe kirina okubeera ne bakabona ne basigalayo eno ne bakiralambaza nga bakize eno Yesu n'akikolekitinga ng'akozesa abaali tebasaanira kubanga babagamba ne bagaana bakiragi baagaana bo bennyini bakabona ne beetaba mu kutta Yesu. Bayibuli egamba bweti juzi twakisoma lwe baasimbula okujja okukwata Yesu ng'ali Gethsemane mu nnimiro baasibuka wa bishop bava wa bishop oba yali ntagali simanyi oba yali kazimba mugalu simanyi. Bayibuli egamba Kayafa saaba kabona gye baasimbula n'ebyambe n'emiggo n'emiguwa baze saabalabirizi alabirira eddiini alabirira enzikiriza kitaffe mu Katonda n'agenda akwata mutabani wa Katonda. Bino ebintu tebibeewuunyisa naye bonna nga bagamba bakola ekintu kimu ne bakwata Yesu ne bamutta. Museveni bw'oba omanyi nti nno okolerera ggwanga era mukolerera ggwanga omwana azze abagambye eggwanga lino mulikutte bubi tukwate wano bagaana n'akkirira ku nnyanja n'ajjayo Machete n'ajjayo Bobi Yanga n'ajjayo Sky Soldier simanyi bawulira Sweet Pepsi wabawulira yabalonda ku nnyanja n'abagamba mujje tukole omulimu guno kubanga bakiragi tebaamutegeera babishopu tebaamutegeera abo baminisita tebaamutegeera abo ab'oluzungu olungi abo b'amadiguli abo tebaamutegeera. Olwaliro waliwo omusajja nga lwomushana buli lwayogera akulaga nti Bobi Wine tamuwulira nga nako bukyabaawo.
yamujerega n'amukola bw'ati n'agamba kale tasobola kufunayo yadde MP ate bwe yawangula akalulu ne ba MP n'abawangula n'awangula bangi ekyo takyogerako agamba awe kamwocha it is Kasasiro za stage ye yaleta ekigambo Kasasiro stage awo ku kitebe kyaffe kituufu Kasasiro stage Yesu yagenda ku Kasasiro stage n'ajjayo Petero bw'amala okujjayo Petero musuula eno gye nkuwadde eno amaze okutambulako ko nabo bali bakiragi balemeddwa okutegeera Yesu musuula eno Yesu ababuuza Bayibuli egamba yabatuuza ng'avudde ku njuyi ez'e Kayisaliya n'abatuuza bonna 12 n'ababuuza mmwe eyo gye muyitira eyo Yesu alina ensonga lwaki yababuuza Bible and politics eyo gye muyitira bampitaani nsoma kyawandiikibwa kye mbawadde ekya Matayo 16 olwo sigenda bikkula Bayibuli because of time ababuuza mmwe eyo gye muyitira bampitaani n'amugamba bw'ati abamu bakuyita Eriya mbu Eriya yazuukira abalala bagamba mbu Musa ate abalala bagamba kugamba buli omu ayogera bibi ate oba n'abamu bagamba mbu gwe Yokaana Yesu n'ababuuza eyo abalala ekyo kye bampita nti ye Yesu n'akola bw'ati n'ababuuza ate mmwe mumpitaani mmwe bentambudde nammwe do you know why batambudde naye byakoze byayogedde babirabye babiwulira kati ayagala ategeere balina kye balabye balina enjawulo gye balabye ebbanga Kyagulanyi lyatambudde mu Uganda waliwo kye mulabye Petero n'avaayo Petero ye yayogera n'agamba iye gwe Kristo wa Katonda Yesu n'amugamba bw'ati Petero kati gwe Omwoyo Omutukuvu ali naawe ekyo kibikuli agamagezi sigago oyo Omwoyo Omutukuvu ali naawe ngenda kuzimba ekkanisa ku lwazi gwe lwazi ndekera gwe ekkanisa okitegedde tagirekera Kayafa alina diguri mu theology tagirekera Nicodemus nedda Yesu yabuulira enjiri Nicodemus ow'ekisomesa kyawa kyekiyinda Mitiyana n'atambula najja n'amugamba mwana gw'osomeseza ebintu sibitegedde ogambye omuntu okugenda mu ggulu okutegeera Katonda azaalibwa omulundi ogwokubiri kaakati nze kazimba mugalu kwenene nga bwendi nzire mu lubuto lwa maama amire Yokaana nnya kiri mu Yokaana nnya maama kati agenda kummira atya ntuule mu lubuto nze kazimba mugalu nga bwendi kati ntuulemu ntya maama addemu anzaala ogwokubiri Yesu n'amugamba si kye nagambye Bayibuli egamba bweti yatambula kiro mu nzikiza saba owa kiyinda Mitiyana abuuza Yesu ebintu by'osomeseza sibiwulirangako mu Bayibuli wabisomeseza nembitegeera nembadde sibimanyi naye nzize kiri abantu tebandaba awo ne bajjawo oluyimba lugamba bwe luti ne Nikodemu yajja mpola mpola mu kizikiza ewa Yesu olwo mulutegedde olwo oluyimba yajja mpola mpola mu nzikiza n'amugamba nzaalibwe ntya omulundi ogwokubiri bakiragi tebamutegeera Petero ne bamutegeera nti ono Kristo wa Katonda bwe yali azimba ekkanisa olwazi yali Petero omuvubi mwe Katonda agenda kutuwa Uganda gyasimbye ku lwazi n'amaanyi g'e Rwanda tegagenda kuddamu kuyuuya Uganda mbabuulirira wano Yesu yagamba bw'ati ngenda kuzimba ekkanisa yange ku lwazi n'amaanyi ag'emagombe nga tegasobola giyuuya kubanga Yesu ye architecture naye olwazi omusingi olwazi ye Petero omuvubi mbabuulira Uganda ezimbiddwa ku mwana oli ow'omubikoola mmwe abali wano mumanye oyo omwana lwazi gwe bagenda ozimbako Uganda empya n'amaanyi g'e Burundi n'amaanyi g'e Rwanda n'abachwezi b'e Tanzania tebagenda kuyuuya Uganda mbabuuliridde wano bakiragi tebamutegeera kyovulaba kati politics aliwo ffe tumutegeera bw'ogenda n'otuula ku Wakida omaliriza nga Wakida awedde n'ogamba Wakida ayogedde biki waliwo omusajja omulungi ennyo bamuyita Kirunda ayina eddoboozi ddene abeera nnyo ku Capital Ganga ne Semweya Musoke Abdu Katuntu
bye discussinga balinga abadiscussinga Isiraeli ne Palestine si bya Uganda tebitukwatako bo babitegeera bulala naffe byaffe tubitegeera bulala. Do you know why? Bakayafa balina ebyabwe bye bamanyi ne Yesu alina byazze okuzimba bino bipya n'amaanyi g'emagombe nga tegabiyinza. Ate ebyo ababitegeera si be bali. Bapeetero abavubi be babitegeera, bamachete be babitegeera, abataasoma be babitegeera. Yesu Katonda yakikola akigenderedde okukyusa ekkanisa agizimbe ku musingi ogwo agijje ku Kayafa alina diguli mu theology. Era ne Setaani alina ensonga lwaki yakozesa kayanja abakwata Yesu ne basimbuka ku Miracle Center ne bambuka ne bagenda ne banoonya Yesu paka lwe bamukukunula mu nnimiro waggulu eri ku lusozi ali mu kusaba basibuka ate banne kino nkiddamu nafunye vision. Pastor Serwadda mukwano mwenna abasaba musabire Pastor Serwadda nalose nga bamukubye amasasi mbabuliridde wano nalose nga bakubye Pastor Serwadda amasasi sina wengenda musanga nkyogedde Pastor Serwadda nalabye nga bakukuba amasasi. Kati oba mmwe mugamba nti birooto byange mmwe mumanyi ali wano ng'asabira ku Victory Kijeeyo. Serwadda alina ebintu byakola ebinnuma naye I respect him. I'm his pastor. Bwe nali ntandika wano nagamba nyina abantu besiyinza kukkiriza kuzikirira omu ku bo ye Serwadda yalya ku mmere ya Nebukadduneeza n'okwewaana yeewaana bwe twali ne pulezidenti bwe twali mu State House ekintu ekyo kinnuma. Era Serwadda nze nga pastor wo nalabye nga bakubye amasasi Pastor Serwadda ow'omundeeba Joseph siza kukkiriza kuwaayo gwe ngenda kusabira. Ngenda kusabira Pastor Serwadda era buli asaba amusabire asobola omugamba amugambe akatemayo katemeyo kamuweereze nalose bamukubya amasasi. Nammwe ekyammwe kijja abalokole oyo Nebukadduneeza muleka mbabuulire. Leka nsooke mmalirize kino. I don't want to meander around. Meandering. Do you know what they call a meandering river? Ina channel wali. No, I'm not going to meander now. Yesu azimba ekkanisa ku muvubi. Ensi eraba muvubi. Yesu araba lwazi. N'olwaliro yene enjiri gye mbuulira wano. Olwazi Peetero. Talina diguli. Yesu yali badde akola bw'ati. Omanye ebintu ebyalema opposition yonna eri ey'omulembe. By the way, opposition ya myaka 3 nkiddamu. Opposition ekubye mu 7 ow'emyaka 3 ng'alina police, alina Bank of Uganda, alina amagye, alina constitution, alina parliament, alina basobi, alina buli kimu byonna biri ku side ye. Opposition emukubye ya myaka 3 ey'emabega yali opposition. Bakiraji bebeerondangamu ne bagamba gwe edda twabeeranga ku ssomero nga twerondamu tugenda samba omupiira. Ne bagamba gwe yita nange empite omanyi nze nazinga ng'omupiira gwange siyagala bintu bya kunsumbuwa nasomanga nina omupiira gwange wano ngenda nagwo ku ssomero nzira nagwo era bekakutanda n'ontema nga gw'ovaamu bw'ogaana okuvaamu nga ngujjawo nze nzinga nali mmanyi okuyonda omupiira nze gw'olaba wano naguraduate nga nentandika n'okuzinga ogubuukabuuka munzanyisa. Kati twerondangamu nga bagamba bwe bati yita tintin adde eno ani omulala ali wano Namuddu oli ayita Namuddu ngo nayita tintin ASP nowa mutwe ne mumala ne mwerondamu awo abantu nga 8 ne mube essomero lina mugoba omupiira gumu kati gwe wontemera nga ngujjako ekide tinaba kuvuga nze mmaze kati ate nkusabye ku kikajjo nnyime tujja kugusamba ate nze nina omupiira tulabanga nalimbaza kakati beeyawulanga bakiraji bano beeyawula besigedde eri yita tiimu yo ne Museveni ayite nga sebo yadde eri nga naye ayita Alisa Alaso nga ne Museveni ayita ne Museveni ayita ono omukazi ono yafa yaani Maria Kiwanuka Mutagamba Aaron Kaija nga ne Museveni ayita
Franka tumwebaze mutabani wa Kajiji ne bakola ttiimu. Besigye ne bwajja ku ground ku kitundu asooka kubuuza wano mu kitundu ani alina diguri kozi. Ife ababoda ne batuleka ebbali ffe twabeesibangako. Nze ndi wa Besigye naye nga Besigye okutuuka Yesu lwajja nakkirira ku nnyanja yennyini nga bakayafa beerondalondamu bw'ati. Yesu yo lwajja teyakaayana yakkirira ku nnyanja n'atandika ekikye. Kyagulanyi olwajja yankola bw'ati Machete. Bayibuli egamba bw'eti Bassekabaka ekisooka essula 22 olunyiriri olusooka. Awo abalumwa, ababonyaabonyezebwa, abayigganyizibwa, abaavu ne badduka ne beegatta ku Dawudi mu mpuku y'Omwedulaamu. Era bw'ababuuza yababuuza yatuula emagere n'ababuuza eyo gye muyitira eyo bampita batya? Omwana n'agola omukono n'amugamba bagamba oli muyaga, abalala bagamba oli musiyazi, abalala bagamba oyonoona abaana b'abantu gwe boonoonye. Naye mmwe mumpita mutya? Tukuyita pulezidenti wa Uganda. N'agamba ekyo mmwe baana mmwe bengenda okuzimbirako e Uganda n'amaanyi ge Rwanda tegagenda giyinza. Bible and politics. Omuntu omu yansindikidde kooti n'agamba bw'ati, gwe mwana gwe Bayibuli gy'osomesezaye ebyawandiikibwa byonna kati ntandise obbiraba mu Bayibuli bituukirira. Okuggyako ekyawandiikibwa kimu tekinnabatuukirira. Konze kyawandiikibwa ki? Nti awo Yesu bwe yayingira mu nnyumba ya Zaakayo, Zaakayo n'alisiivinga Yesu n'addayo mu nnyumba n'anoona ensawo y'olwambalizo n'agamba buli gwe nabba jangu onoona ezizo zonna n'azizaayo. Ekyo kyekyawandiikibwa kye tulinze okutuukirira. Ebirala byonna Bayibuli etuukiridde e Uganda. Tulinze Museveni okujja agambe bannange, tulinze Museveni aveeyo agambe Hamu si yange. Hamu nagibba mu musaala gwe nali nnyina okusasula Afande Katongole, ate Afande Katongole akuzeekuze, eyo Hamu yange. Mulabye bwendirandi road senga Zaaka yavaayo n'atandika okusesema ebintu. Katongole yakubbe mundu. Afande Katongole yakubbe mundu enzibu ennyo. Bwakunyumiza era yaŋŋamba ye yanjagaza obusirikale n'amala naŋŋamba wire tuyingira ng'obusirikale ne mugamba nja buyingira. Naŋŋamba tojja buyingira ne mugamba nja buyingira. Naŋŋamba tojja buyingira ne mugamba nja buyingira. Era bwe yabuŋŋaana wakiri n'enzija mu bwa security. Mwe mulowooza nze ensaaga wakiri n'enzija mu bwa security era ndi musirikale. Yangamba tojja buyingira ennaku eryo ne mubuuza gwe nga wagigumira. Nangamba tojja buyingira nja buyingira, tojja buyingira nja buyingira. Ate ye yanyingiza erodiyo. Kati ninze Zaakayo aveeyo agambe ezo ssente ezazimba Hamu Towers nali nnyina kuzisasula Afande Katongole. Awo ASP ndyoke ntuule wali ku Hamu nga nze manager wa Taskizi bannange embogo. Taskizi supermarket naye abasajja batubbye. Ekyo kyawandiikibwa kye tulinza okuwulira nga Jim Muheza akomyawo n'agamba ebyobugagga byonna naswadde byawedde nabibba mu ssente z'abalwadde ba siriimu. Tukola assessment balwadde kyabaafa nga abbye essente za Global Fund. Tuteekemu mu abapangisa mu bizimbe ebyo mu Africana wa tuteekemu abapangisa tusasulire famire z'abantu abaafa ng'omusajja yabbye ssente. Yesu azimba ekkanisa ku lwazi ng'olwazi lwa muvubi. Tuzimbye Uganda. Omanyi kitegeeza muntu wa wansi. Petero yatambula, batambula ne Yesu kigere ku kigere. Olunaku lwali lumu Yesu ennyonta lwe yamuluma n'asaba omukyala amazzi. Omukyala yeetikkula ekidomola akwatirireko Yesu bw'ati, Yesu anywere amazzi ku kidomola. Okitegedde? Mwebyo kati mmwe temwabikola ebyo. Ffe wagendanga n'oli enkota ya ffene n'ogimalawo n'eyokubiri n'ogiryako haafu n'okomayo wakanga biffene bikwereeze. Kati n'ogenda okutama bw'oti ku kidomola n'okutamamu katono bw'oti n'olyoka okinywa. Muzeeyi aba ali mu nnyumba agenda okuwira ekidomola najja n'akusamba akabiriizibiriiza aka kabutobuto. Onywera ku kidomola.
Yesu yasaba omukyala talina kikopo, Yesu talina kikopo, kitegeeza yali ayagala kunywera ku kidomo, era yanywera ku kidomola. Omuntu wa wansi bw'aba yasazeewo okukola ekintu akikola. Abaana batambudde Uganda yonna ne bagimalako. Tuzimba Uganda ku musingi ku lwazi nga n'amaanyi g'emagombe tegagenda giyinza. N'omuchwezi w'e Rwanda simanyi bigo bya mujenyi eno Uganda tagenda giyinza. Listen, sikyabaleetera security alert. Do you know why? Ate kino mbabuulira mazima okuva lwe naleese ekintu ky'abawala b'e Rwanda lwe najja ne mbaleetera gundi ezo ze mbadde nkola awo emabega, endagaano za Museveni ne Rwanda ne Uganda okutta abantu abachwezi essabo lye. Aba iso bamutwalidde vidiyo zange naziraba nga bwaziddiŋŋana. Buli gwe kikwatako yenna babayise ne babajjako amasimu, babayise emirundi egi nga bayaza amasimu gaabwe. Museveni drone yange eri mu ngatto zo. Mama Janet webale kumpa bwino. Mama Janet webale nnyo, webalire ddala nnyongera n'omuwala. Janet angambye erindako, omusajja ali mu kufeffetta. Ali mu kufeffetta buli muntu wano babajjeko amasimu okunoonya ani agaba information eyo. Bangambye vidiyo zange aziddiŋŋanye, bwaziddiŋŋana bwagenda mutoyi bwakomawo, bwagenda mutoyi bwakomawo. Museveni togenda kutufuga. Setaani bw'omu exposinga adduka goba wakanakola bwoti. Mwe mukulidde mu masanyalaze Uganda, I mean Kampala. Fabo mu kyalo tukola bwe tuti. Bwe muzikiza ettaala ng'emmese zijja mu mimonde zammwe, mu mimonde gye muterese ng'emmese zitandika okulya, ng'ebiyenje bitambula, ng'ennyumba ebintu byetala, ng'eminya givaayo. Ebwo bwe bulamu bwe nnakuliramu. Kati Afande Katongole y'omusirikale mu nyumba yabanga ne tooki. Tooki ye yabanga yamanda 6. Olukuba tooki bwati bwe buli mmese ekwata lyayo. Ogenda okulaba buli emu egenda ng'eddiiro lyeyala kasita ekitangaala kijja emmese zidduka. Museveni togenda kutufuga ekitangaala kyazze. Abachwezi tubamanyi we basibuka. Ekitangaala kasita kijja setaani adduka. Kuba kati abachwezi bamubuuza batutegedde batya, gwe tewakuuma information. Information za power. Information tugi nkugambye yakazira b'emirundi egi nga bwaziddiŋŋana. Yebuuza ono omwana ya Museveni yenze. Museveni yankwata mu ngalo ekatende. Bali bakamala okutikkira kabaka. Anti omutwe mwaŋŋaanya okugukuba. Bali bakamala okutikkira kabaka wa Buganda kubanga kwolwo topiki yonna kwebaza Museveni. Munnange webale okuzza obwakabaka bwa Buganda. Speech njijjukira. Ssaabasajja kabaka webale nnyo, webalire ddala. I was in P4 by then, I think. Kula kubanze nasoma mpola ekibiina nkisoma emyaka 3 kubanga Afande teyasasudde fees. Yes, kuba kati ojja genda ombalirire ogambe bw'oba kwolonga wali mu P4 ate otuula otya P7 2000. Bizibu ndeka nze mmanyi wempise. Okitegedde? Museveni yankwatako mu ngalo, yali atambula guard of honor. Nansanga nga ndi mumpi bwati. Katonga ndi muto bwe nti nkutte mundu yange wano sirabe gani wano. Nayimira n'agamba kiki kino na kati yenzi tonerabira nze oli ate era nze ono. Tulina okukutokosa wayingira mu generation etaliyo. Wulira, Yesu yagamba Petero, olowooza lwaki Yesu yali badde azimba ekkanisa ku lwazi Kayafa? Kubanga yali doctor mu theology. Yalina doctorate mu theology. Ate Ssaabakabona, osobola okubeera Ssaabakabona era bagamba oyo yasomera Italy. Simanyi patria. Bayinawo zitamu zeze ez'Oluyonaani n'olu Italy. Oyo yasomera mu patriosocios. Ebyo Yesu yabalekawo bwe yazuula nti abavubi bamutegedde nti ye Kristo wa Katonda. Namugamba kati gwe Petero tokyali mu buvubi, ate kati awo nawo dulina kujja mu buvubi nenkuleta n'obeera omuvubi w'abantu. Kati ate naawe kati ovuddewo gw'oli lwazi.
Petero oli lwazi olala yamugamba oli lwazi ne bw'omalanga okunywera onywezanga baganda bo mwekamba buulire ekkanisa egenda okutuuka ku ekyo okuddamu okugiriniwinga bagizimbe ku lwazi ng'eryasooka Kayafa agitomezza ng'eyasooka Kayafa agitomezza tekyalina mataala Katonda najja n'asindika omwana n'aliniwinga ekyaki n'agizimba ku lwazi muvubi era Museveni yagezaako luli okubigiragira okubikyusakyusa awo nange nina abavubi over olimba era waliyo abavubi abasigalayo eri okuvuba tekwakoma kuba Petero abavubi ab'ensonga Yesu yali abajjeemu neera n'abasigalayo eri nabo ne bannabbanja basigalayo eri nga bavubi namulabye agamba Museveni agabudde neŋŋamba laba abavubi Yesu be yasuula si bonna abaaliwo Yesu bwe yalonda ba Petero lwe yalonda Petero si abavubi bonna abaaliwo ku ttale nti Yesu yabatwala abamu basigalayo ewa Kayafa ate bw'amala obbaleeta yajja n'abakyusa yabagamba temukyali bavubi ba byannyanja muli bavubi b'abantu eyo step 1 kati ate abajje mu kuvuba abantu kaakati bakomishona ba palamenti Mukama weebale ku lwa Bayibuli amugamba kati oli lwazi kati gwe oli lwazi Mukama weebale mwe basajja mwe Bayibuli egambye mu kyawandiikibwa ekisooka bwe mugenderera okwonoona nga mumaze okuweebwa okutegeera amazima tekyali saddaaka n'akatono Museveni tekyali saddaaka gy'osobola kukola okuggyako Bayibuli egamba mu lunyiriro lw'17 olw'27 muliro gwe gusigadde gwe gukulinze tekyali saddaaka kubanga okimanyi nti e Uganda abantu bafa accident n'ensonga ezireeta accident ozimanyi oziyiseeko ogambe wakisekka be baleeta accident ku Masaka Road weebalese bw'ogenderera okwonoona ng'omaze okuweebwa amazima okutegeera amazima muliro gwe gukulinze kubanga Museveni twandibadde tugamba nti ebintu ebimu bikulemye okuba tobimanyi naye obimanyi wabula weewuggusa ng'afukaana aba nti gonna mazzi kale ssebo gwe naaba omusulo gye mu bantu bajja kukugamba bajja kukubuulira gwe bagambe gwe bamatize nga bw'ova okunaaba anti gonna mazzi bamatize bwe mugenderera okwonoona nga ani aleeta wano muhoozi bannaaye ensonga zino muzikwase mmwe ensonga nabagambye ezo ensonga muzikwase kiweewa saagala kuyingira mu lubimbi lwa muntu mwagalera okuddamu okunswaza nzire wano omutamiivu kati omutamiivu namutegeera ntya nga sinywa mwenge bannaaye munsonyiwe ebyo mu bitwalire kiweewa alina ensonga zakolako ensonga za Nantaba kiweewa Nantaba otaba kiweewa ojja kussa omwana waffe kiweewa omutamiivu kiweewa naye alina ensonga alina ebibi byaddukanya mu NUP ezo ensonga muzitwalire kiweewa Mukama abawe omukisa bwe mugenderera okwonoona nga mumaze okuweebwa amazima okutegeera amazima tekyali saddaaka n'akatono mbakubiriza mugondere Mukama mutambulire mu makubo ga Katonda bw'oligenderera okwonoona ekibi eky'obujeemu Bayibuli egambye tekyali saddaaka n'akatono ekibi eky'obujeemu Bayibuli egambye tekyali saddaaka n'akatono mwe bannayuganda mutereeze amakubo gammwe mwagale Katonda muweereze Mukama saagala munnayuganda agenda kubeera mu Geyeena na Museveni abeere mu Geyeena Museveni agwana mu Geyeena nga tewali naamuleetera yadde akantu nga ne waba alina kayagala okukunukkiriza wali nga talina gwakatuma nga talina gwakatuma ekitwonoonesa tugende mu Geyeena tubeereyo ne Museveni kiki Museveni mumulekere Katonda naye akkirize nti ono omusajja yanyiiza Uganda mu kasenge ka Geyeena akali baamu bannayuganda kuba simanyi oba kati ngezaako okuba akafaananyi bali tutabika n'Abamerika n'abakiffe n'abatuukere wamu oba abazungu banaakabanga byabwe oh my god have mercy n'abooluganda baawugira njagala nga Museveni yaawoloma yekka
owe ati ngaliyo yekka kubanga bamuteeka wano mu kagundi ke yekka mu kakeji ke ne mukazi we wali ne mutabani we kati gubakala katenga family nga ffe tuli edi tweyagala bantu mmwe mwagale Katonda. Museveni mumulekere geye naye kubanga Museveni bwali kukala kata wano ne mugenda n'akusangayo olimanya ebbanga lyatukala katidde limala bw'ogenderera okwonoona ng'omaze okuweebwa okutegeera amazima tekyali saddaaka n'akatono. Nkubuulira Museveni ajja kusibako ekisango mu Geyeena agambe nti gwe wayo ky'abantu gwe kibwetere nga Museveni ye kibwetere. Museveni tasemberekeka era His Excellency Kyagulanyi weebale nnyo yagambye tayinza kutuula na Museveni era bwe yayogedde ebyo ebintu byayogedde eggulo kati baleeta kigundi kino ekimeseji mbunno akaanya naye mbagambye n'ebiyenje byakyusa enfa eddagala ly'ekinaana terikyatta biyenje bya 221 munoonye engeri endala ey'okuba NUP bino ebyokulimba bino ebyokubuzaabuza ebyokuwaayira byatta biyenje byobote byatta biyenje bya Amini ebyo bya Amini ebyo bye biyenje ebyafanga Firadani ebyo bye biyenje ebyafanga Dyson. Olwaleero Dyson omwana ayinza n'okumunywa ne mumuwa tampeko y'amataawo omwana naawona. Dyson takyatiisa naye lulinga ne ku kyalo wabaawo ennyumba gye bamanyi taata bwe yagulanga Dyson yamukolanga bw'ati yamuteekanga waggulu mu kisasi mu ssubi. Ennyumba ye waffe yalinga ya ssubi anti musajja muwanvu bw'ati eri ku mulabba waggulu akola bukozi bw'ati n'akwatayo n'ateekayo akacupa ka Dyson gye tutatuuka abaana tebafa. Dyson takyatta 221 Museveni ajjeeyo Dyson wa 228 amuleeta mu 220 kyova olaba nga ebiyenje bitambula. Ebiyenje bitambula Sky Soldier atambula bamusiba myezi 6 ali wali yakaluba omutima naye mbagamba eyo engombo ya mitima gyakaluba temugireeta newa Katonda omanyi mukalubya emitima newa Katonda ne mukaluba. Katonda abagamba kola kino wabula emitima gyakaluba ku Museveni ne giyita nawo newa Katonda ne mukaluba temugeza ne mukalubira emitima gyammwe ku Katonda. Emitima gikalubire wano wamu wokka ewa Katonda emitima gyammwe gigonde nnyo. Wammammwe abategeera ono ba Petero bwe bategeera nti tutambula ne Kristo wa Katonda kwolwo ekkanisa lwetandika Yesu lwayanjula manifesto entuufu. Biri byonna yali tatuukanga ku kinyusi era nga tebamanyi lwaki batambula naye. Yamala kulaba nti bamutegedde yababuuza kyekyawandiikibwa kyembaleetedde mu kitabo kya Matayo essuula 16 olunyiriri olw'13 paka ku lw'19 yamala babuuza eyo bampita batya. Bw'oba oyagala abaana bo bakutegeere kyoli bw'oba oyagala abantu okumanya abantu bo ku kitundu awo bamulirwana abo kye bakuyita buuza abaana bo nga toliiwo obabuuze bamulirwana banjogerako ki bajja kikubuulira ate obuuza abaana ate nze mumpita mutya. Waliwo omuntu nga ye yeemanyi bulala nga nammwe mumumanyi bulala. His Excellency yagambye bw'ati siyinza nakusemberera nentukusooka tumutya bana ekintu ekyo bulijjo ntya buti kukyogera bannange ntya Museveni alabika bubi. His Excellency yakyogera ate alabika na bubi tetwagala mutunuulira mazima era aba NRM kyova olaba batembeeta nnyo social distance si lwakuba nti bayagala gundi social distance mu Uganda be distancing ku Museveni bw'aba ayogera bamubeere wala alabika bubi. Museveni olabika bubi ogwana kuwummula abaana bakulabirire mpola mu bulungi naye olabika bubi ojja mu bantu feesi ya Uganda wagitta era kati akalembereza ke tulinawo omanyi okubanga olyawo omugongo gukuluma n'okwatayo omuggo newe kati omuggo Uganda gweyinawo ye Kyagulanyi twekutte ku muggo okutandika okubambaga naye bannange tuswala wano abaana batusekera mbwe ennyonyi yaffe yaggwamu amafuta mu bbanga
ne landing e Tanzania n'olwaliro tebatubuulira yavaayo nakoma okulaba bodaboda nga zisala emutukula zitwala ebidomola bannange Museveni otuswazizza tokoma bukomi kukulabika bubi tetukoma bukomi kukute omuzadde yagamba omwana Museveni wuyo omwana yadduka misinde wewe mama awo Museveni wotuusize eggwanga Museveni olabika bubi His Excellency Kyagulanyi kye namwagaddeko kiri eki takweka omanyi ffe baatugaana okwogera ebyo ebintu ng'era ekituufu ne bw'oba okiwulidde ne bw'oba okitegedde oyogera kirala hani ayonoonye empewo naye ng'ekituufu tokyogedde ate ky'oba owulidde si ky'oba oyogedde nkusiba era aba takitegedde oba ani ayonoonye empewo ne weebuuza empewo ez'ekika empewo ezaaki kanve wano wamma His Excellency weebale kwogera kituufu ekyo ekintu mbadde ntya buti kyogera era ng'oyagala bakkube ebbiru y'amasanyalaze mbuno olwaleero agenda kuyogera amasanyalaze leero era bw'oba oyagala okuminimizinga biru y'amasanyalaze mugjeeko oyo omusajja anywa amasanyalaze ng'ali ku TV mugjeeko tobiwulira genda okebera mita bwe baba nga babadde bakubanja mutwalo wagenda okuviirako nga bakubanja 6 temumulaba data bw'oba data agenda kugenda oyo omusajja temumulaba n'amasanyalaze gadduka nnyo bw'omulaba waakiri gololo bateekako firiji yeekekkereza amasanyalaze okusinga oyo omusajja kikolimu talina kintu kyabeeramu nekirama n'amasanyalaze gadduka n'amanda gaggwamu tayiga head ne bw'onooteekamu omupya tuku tajja kumalayo sipiki ye ajja kuggwamu oyo omusajja mubi kikolimu ebyo leka mbiveeko wamma nze leka ngende ku bino ebirala njagala kusembyayo ekintu kyono omukyala Bwanga abantu ebintu bya Bwanga buli omu abyogera bubwe ono abyogera bw'ati oli abyogera bw'ati Bwanga mumuleke twamubuulira tikyalumbi yamubuulira abantu ne bamugamba nga awakana oyo Bwanga yabadde presidential advisor ku nsonga z'abasamize oyo Bwanga ye mukama wa Mama Fina bw'atandika omulalukalalukako Bwanga n'amuleetera kulannama ye coordinator awo yabadde abikyanga bw'atyo ebintu bya Bwanga biwanvu Museveni yakuba Bwanga ng'amukubisa Nakalema naye nga ne Bwanga mukozi wa Museveni ne Nakalema mukozi wa Museveni naye Bwanga yabasinga amagezi okujjako Bwanga bamukuba amasasi Bwanga yabasookayo era Bwanga kati ye yadduka wa NUP mbabuulira ekibatta si kirala Bwanga abonyaabonyeza opposition ebaddewo nga yasaasanya ssente yateeka mu biki gwe batume egindi yakola bw'ati Bwanga oyo kakati juzi Kyagulanyi bwajja n'agamba naye nedda newankubadde ndi musiru naye tesijja kusirwala nnyo nkugambye oyo omukyala Bwanga omuntu drone yange emuŋŋambyeko emumanyi esula mu kisenge bangambye bwe bati oyo Bwanga abadde wano ku payini ng'atunda katogo ku payini ku lubalaza ng'atunda katogo amanya ge yani ye Namirembe Farida era omuntu tamuyita agamba oyo Namirembe Farida mumanyi abadde atuguza katogo yali atuguza katogo wali ku payini mumanyi ne bwe yajja okgenda mu State House mbimanyi omuntu abikusunsulya n'ogamba mukama bamutuma okubba ettaka buli awaali ettaka lya Buganda lye babadde baagala okubba babadde batuma oyo n'abakuba amataka agamu agabadde ge bamutuma okukyusa ne bamuwa byonna ebyetaagisa n'agakyusa ng'agazza mu mannya ge okupulizavingira Buganda bwe kiba kituufu oba yabitwala nga bibye oba kupulizavingira Buganda bagenda okukizuula ng'ebintu ebisinga byonna bye bamutuma okukola yabikola mu mannya ge lwe luno olutalo bw'atuuse wano ku kalulu akawedde n'agamba luli mbadde nkuba Besigye nga mpagira Museveni naye ku luno ngenze ne Kyagulanyi n'amuwagira underground kati bali ku Bwanga bakuba gana amakomera ge bamusibaasiba Museveni yamusiba naye atya
Bwanga yamuyambako okumuwa sites zonna eza Buganda traditional. Nze sijja gamba mpewo za Buganda, nze ebyempewo sibimanyi. Traditional sites oyo omukazi ye yazitwalamu Museveni. Kituufu tikyalumbu ye yakyogera, kituufu drone ekikakasizza bwe kito bwe kiri. Naye kati ekibatta biri ebintu bibiri, Bobi Wine n'Ttaka. Babuuza Bwanga oyo yaani? Bwanga n'abagamba oyo Kristo wa Katonda, kyekimubonyabonya kati. Oyo bamuyita batya? Wali nabadde mbagamba, genda obuuze abaana bo ku mulirwano bampita batya. Bw'omala obuuze abaana ate mmwe mumpita mutya. Kituufu ndi kitammwe naye mumpita mutya. Wojja okuwulira nickname abaana ze bakutuuma. Ate abaana bakutuuma nickname ng'ekugyamu. Gwe lutuuka ewaka n'oyomba era olukulengera bagamba ho kayombera. Kati buuza abaana bo awaka bakuyitaani, bajja kukubuulira nti abaana bagamba gwe kayombera. Naawe ali awo mala buuza banno bakuyitaani, bajja kugamba gwe kalya kokka. Kwegamba gwe nebo twalina omwana omukodo ku ssomero nga akwata ekikajjo takimenyamu, akitandika akisimbye bw'ati n'akiva ku nsigo paka ku mirandira, agenda okukituuka eri ewasemba ng'asitamye. Kiyatandise ng'ayimiridde akimaliriza asitamye, wallahi nga tayinza kukuwaako yadde ennyingo y'ekikajjo. Kati abaana bakugambe nti gwe kalya kokka kubanga togaba. Era olunaku lumu ffe tata yatummanga yatugaananga okutwala emmere ku ssomero n'okusiba ekyokulya kyonna mbulu n'osiruwala. Naye nga ne mugamba Habert mpa ku kikajjo n'agaana, Habert mpa ku kikajjo n'agaana, enjala ennuma, Habert mpa ku kikajjo n'agaana. Ne ŋŋamba kakati ono omusajja mmukolere ki? Kiba kisigaddewo kitonotono bwe kiti n'enkimusikako. Kati ne twolera n'enziruka ne ŋŋenda n'enkirya. Nenkomawo nga n'essaawa 7 zaweddeko dda abaana bali mu kiraasi. Nenkomawo ne nnyingira n'ensoma. Ne mumala akajanja ogwokubiri bwe nkusaba mpa. Waliwo abantu abatagaba, wamma buuza abantu bajja kukubuulira bwe bakuyita. Twaddanga mu bikongolijjo ng'oli akalumye bwati kamulemeredde n'akasuula wali. N'okwata akakongolijjo naawe n'okanuunanuunamu. Nagamba leero sirya kikongolijjo kankumalemu effujjo. Abantu bajja kukubuulira bwe bakuyita. Yesu kye yasooka amanye wa w'alina okutereeza wa we yatereeza. N'amanya bwe bagamba nti nze Musa kitegeeza ndi mu layini ya Katonda. Bwe bagamba nti nze Eriya kitegeeza kyekyo. Gw'omanye okukompeyalinga ku Eriya, omanye okukompeyalinga ku Musa, kye kitegeeza. Yesu n'agamba ate mmwe mumpitaani. Petero n'amugamba ye gwe Kristo wa Katonda. Mufune obudde obwekyekinga. Yesu yeekyekinga. Funa obudde obwekyekinga ojja kutegeera ky'oli spiritually and physically. Mukama bawo omukisa. Awo bwe nsukkawo nja kuba nnyonoonye. Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero. Tukwebaziza Mukama olw'ekigambo. Nkwebaziza olw'ebigambo Mukama by'otuwadde nti ogenda zimba ekkanisa. Mukama nkwebaza ku lw'ekkanisa eno. Mazima Petero Lwazi wamuzimbako ekkanisa n'enywera. Abasajja babadde baagala gisuula awo e Uganda babuulira bimu bya 10. Bawasa abakazi bwe bawasa bwe bagoba. Babbye ssente, babbye abantu. Mukama waliwo omukyala ali London Maureen. Pastor yamubba ebizigo bya milioni 15. Pastor n'aweta. Basuula ekkanisa. Oyo Maureen omugambako ku kigambo pastor akubulookinga. Basuula ekkanisa. Naye Yesu yakijja mu kamwa n'ayogera n'agamba n'amaanyi g'emagombe tegali giyinza. Mukama weebale. Eyo Uganda bagamba mbu abasumba bali ebisiyaga. Gwe Mukama okimanyi. Bali mu kkanisa bazannya naye Lwazi. Ekkanisa Lwazi. Mukama ojja era ositudde ababuuliza abalala bangi. Mukama nkwebaza olwa pastor Mukuye. Waliwo abasajja basomesa Bayibuli. Waliwo pastor Mukuye omusajja asomesa Bayibuli. Bw'aba asomesa sivaawo. Waliwo abasajja bali eyo mu byalo basomesa Bible. Mukama waliwo bano abaali bazannyidde ku Lwazi. Petero bazannyidde ku Lwazi ku kkanisa gye wazimba naye nga wayogera n'amaanyi g'emagombe tegagenda giyinza. Hagizannyirako yagwa. Kiwedde yagwa. Kiwedde n'akola effujjo. Olwazi lwamumementula. Ye n'agwa, olwazi ne lusigalawo. Bangi bagudde Mukama. Bangi.
bwe boogera ebisiyaga kanisa, basumba, bwe boogera ababbi basumba. Bayibuli yatugambye nti obwenzi buli muba prophet aba Yerusalemi be bayigiriza ekkanisa obwenzi. Naye olw'okuba ekkanisa lwazi, okwenenya kujja kubeerawo, abantu batereere batambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu. Era bwe kityo Mukama mu politics, Bayibuli tugimaze. Mu politics Mukama ogenda kuzimba Uganda ku lwazi nga n'amaanyi ag'e Rwanda tegasobola giyinza, anti gegagala okutwala Uganda, nga n'amaanyi g'e Rwanda ag'abachwezi ab'omu bigo bya Mugenyi Essembabule tegagenda kuyinza Uganda eno empya ezimbiddwa ku bapeetera abavubi. Omuvubi aba musirikale agenda amaliridde asobola okugenda n'atadda, bw'asirituka n'agwa tadda. Naye olw'obwegendereza omuntu atandika okuvuba nga wa myaka 12 n'aweza 6 nga tagwangako mu mazzi, nga ne bwagwamu awuga. Yesu alina ensonga lwaki ekkanisa yagizimba ku Peetero. Mukama Uganda olina ensonga lwaki oginunula kusinziira magere. Yes, Mukama ogenda kuzimba Uganda katono katono, eggwanga olituwa. Mukama duli abaalinga bajja ne boogera ensonga kati batema bijambiya. Mukama abantu bawaana Museveni amagezi, mbu Museveni mugezi. Kati Mukama Museveni takyalina byayogera, yagambye accident kyeziba zibe nnyingi e Uganda yonna abe wakiseka kukanikira ku nguudo. Mukama Museveni talina magezi. Ate Mukama yongera okuswaza Museveni ne gavumenti ye, baswaze n'emirambo ogiswaze. Weebala okuswaza Kibirige BMK. Batugambye omusajja alina n'akatabo, bw'okasomako enkya ogaggawala. Abantu ne bagamba mukale, bagambye temutuwa bitabo byammwe. Mukama weebale kuba ne muntu ano omuswalizaayo. Yesu wayogera ekigambo n'ogamba teri kyakwekebwa, teri kye baakisa ekitagenda kuvaayo. Baakikweka mu nzikiza naye mujja kisanga waggulu ku kasolya. BMK yafudde kati ali ku kasolya waggulu, abadde mwavu mponga byoya. Katongole kaka investment mwavu n'omulambo bagukwatira mu ddwaliro, bangi bakyaswala. Mukama weebale nga babasajja ojja baswaza. Ogenda kuzimba Uganda ku maanyi ku lwazi nga n'amaanyi g'e Rwanda tegasobola kuyuuya Uganda. Weebale Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Mukama nsabidde abalwadde, nsabidde abanyigirizibwa, nsabidde abantu bonna Mukama. Waliwo abalumwa naye nga si balwadde. Bayibuli yagambye nti nga balumwa. Tubasabira mu linnya lya Yesu, Mukama obawonye emitima. Abamu gikulukuta musaayi, abalala gyavunda buvunzi masira, omutima gumutujja. Ate waliwo ow'ekiwundu, bonna Mukama bajjanjabe. Ate waliwo abalumwa fiziko ndwadde. Mukama basumulule nabo, omugongo gumuluma, amagulu gamuluma. Mukama abaana bali mu biyumba omwo ne bw'aba mulwadde alina okukola. Atasobola kusituka alina okutambula. Atasobola kutambula alina okusitula. Atasobola kusitula alina okudduka. Naye nga balina obbikola. Mukama bawe ekisa kirala ekyabwe kyewawa abakyala ab'Ebulaniya mu Egypt. Bayibuli egamba bweti, omusawo akola report n'agamba bwati, abakyala ab'Ebulaniya tebalinga bakyala balala. Ne bw'aba tasobola kusituka atambula, ne bw'aba tasobola kutambula adduka, ne bw'aba tasobola kudduka asitula. Mukama abaana abo bawe ekisa bakole bamaleko. Omusawo yagamba Omuyisirayiri, gwe wolowoleza nti agenda kuzaala, aba amaze okuzaala nga n'omwana wa munaaziza mukutte. Nga mukutte bw'ati yamutadde dda ku bbeere, kati mumuggyeko ntya nti mutte. Ekyo ekisa kyewawa ab'Ebulaniya mu buddu, mu biyumba by'Abamisiri, ky'oba owa bannayuganda mu biyumba by'Omuwarabu. Mukama ekyo ekisa wakiwa Abayisirayiri nga bakola mu nnyumba z'Abamisiri. Kati ekyo ekisa kyennyini ky'oba oturansifaalinga nga bwe kyali, tokitoolako wabula okukyongerako. Okikwata okifuke mu buli nnyumba y'Omuwarabu erimu Omunnayuganda. Mukama Bayibuli egamba bweti nti Yusufu bwe yalinnya mu nnyumba ya Potifaali
ebintu ne bikyuka, ennyumba neraba omukisa. Ente ne zitandika kuzaala 2 ennyana 2, ente emu ezaala abaana 2 3. Bayibuli egamba nti ennimiro ne zibala, omukisa ne gubeera ewaka, ebizibu ne biggwaawo olwa Yusufu okuyingira mu nnyumba eyo. Buli nnyumba ya Muwarabu erimu Omunnayuganda, Mukama ebintu bikyuse. Buli Munnayuganda alumwa muwonye mu linnya lya Yesu. Abamu balumwa mitima, sente zaabwe bazibbye, Kaseija yazibbye. Naye Mukama senda Kaseija ajje wangano ne sente. Gwe Mukama senda Kaseija. Mukama osobola, Bayibuli egamba bweti, wasenda Akabu n'omutwala e Ramosi Gileadi n'agwa. Njagala osende Kaseija ajje wange muwe a quarter of my money. Mukama saasira abaana bano abanyigirizibwa, saasira abalwadde, waliwo abalina amabanja, waliwo abatamanyi kiddako, naye bonna basisinkane mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukama ne Uganda eyo, amaanyi g'e Rwanda tegagenda kusobola Uganda, nedda. Abachwezi tebagenda kusobola Uganda, never, kubanga wagizimbye ku lwazi. Omulundi guno gwokka, Mukama omulundi guno gwokka obuweereza wabujja mu mikono gya Kayafa, n'obuteeka mu mikono gya Peetero omuvubi. Weebale nnyo Mukama. Omulembe gwa Kayafa guweddeko, tuli ku mulembe gwa Peetero. Tebadda mabega. Ekkanisa yatandikirawo. Bayibuli terina weetulaga nti Kayafa n'agenda mu kyaki n'asabira omulwadde. Bayibuli egamba bweti, Yesu ng'amaze okugenda, Peetero atambula ayingira mu kyaki, asanga omulema asabiriza. Amugamba mpaayo 10. Peetero n'amugamba sina ffeeza na zaabu, situka otambula ogende. Bayibuli egamba nti omulema n'atambula. Weebale Mukama nga Kayafa takolangayo yadde akantu bwe kati. Weebale Mukama, ba Peetero bagenda kusitula Uganda eyo ng'ate lwazi mu linnya lya Yesu. Mukama n'amaanyi g'abachwezi tegagenda kugiyinza Uganda, n'amaanyi g'e Rwanda tegagenda kugiyinza, n'abasawo abava e Bukoba tebagenda kugiyinza, n'abasawo abava e Dar es Salaam tebagenda kugiyinza, n'abava e Bujumbura tebagenda giyinza, n'abasawo abeebulenga tebagenda giyinza mu linnya lya Yesu. Ate mukazi gwe Maama Fiina, ebigere ebyanona Kiggundu bikunona, ebyatwala Kiggundu bikunona mu linnya lya Yesu. Mukama ansabira Pastor Serwadda, ndabye nga bamukuba amasasi mu linnya lya Yesu. Tukigaana, mwetoloozeko olugo olwo mu linnya lya Yesu. Tumulangirirako obulamu, tumulangirirako obukuumi bwo, baleme okukoma ku bulamu bwe mu linnya lya Yesu. Bwe wabaawo ekyamusobako kimusonyiwe. Mukama bano abasajja tulabye nga Ssaabasumba ne babatta. Oyo Ssaabasumba w'abalokole Serwadda. Mukama ye mukuume, bambi Mukama mukuume Serwadda mu linnya lya Yesu. Mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza. Amiina. Gwaleyo ng'eyagala kwenenya gamba nti ayi Mukama, olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo n'enzikiza n'omutima gwange n'enjatula n'akamwa kange okulokoka. Mukama ndokose. Mpa Omwoyo Omutukuvu ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa, oliwandiike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda Ayinza Byonna. Amiina. Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire abaagale, nange mbaagala nnyo. Kyekyo ndowooza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Morin Skin Care temumwerabira. In case of anything, ng'owulira olususu lukusiiwa, lukujigirira, lukuwoomerera, lukutungununa, mukubire ajja kukutaasa. Bw'oba tolina nnamba ye, inbox me, nja kugikuwa. Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire, ate kangende nkola ebirala, nebaza Mukama angulidde akadde kano. Mulaba leero sifunye essimu naye bulijjo bakuba. Ndowooza bakitegedde bukyali. So Katonda abanjagalire, mweraba. Nsigadde nze ASP Asimuwire, I sign out.